Lave, bendi chibinu chileta gana resi kumanga. Ebi ya resi wetu tukapata wansi webidi. Katimujijeko. Njaka labu diyo maa kwaleti? Kale. Chiti chore ya mwubili kwa. Atoroza vyebe vyoka. Ani ayina okukkiriza. Biri mu mubiri gwaki? Gwa muntu. Byandibadde ebyo byokka. Byonna biri mu mubiri gwaki? Gwa muntu. Wamanyawo. Bw'okuteko nno biwuliddeko. Wamaleeta entebe y'otuule. Abasigadde tutuule.